kale nga baseka bakitangaziza just kongera kufunza nti ekigaanibwa abafiiriddwa kwe kutufumbira ne batugabula nga bwe kiri wano ewaffe wabula ekyesunna nga seka hadithi gyasomye kyekyo mbaka kyeyasomesa yakitya yaga nti isnaam li ahli jafari taam mwabaza okubagiza mufumbire mufumbire abantu ba jafari emmere kale fe abagenza okuziika fe tugabula kale fe tutwala emmere nga seka bwe kireese batuleeta nfumbo batufumbira wali naye nga fe abaza okuziika so si seka salimu afiiriddwa ate agumu nsawo ate asale ente z'abaana ate atugabule olwokuba ne mufuti azize abagenyi banene kitangadde biiznillah kati era ku nsonga y'okufiirwa wadde ekibuzo kyayiseewo dda inna lillahi wa inna ilaihi rajiun nga seka aya yazisomye wabashiri sabirin alladhina idha asabathum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kati aya esaala kudda mugifu nga twagifunye dda wabula abamanyi baffe balina kye bajjawo nga wane waffe tekinaba kusaasaana nti ekigambo ekyo si kyange ani aza okubagiza alladhina idha asabathum musiba ekyo kigambo kyafiiriddwa gwafiiriddwa gwagamba nti inna lillahi wa inna ilaihi rajiun kigambo kyafiiriddwa ekyasaasaana wano ate nze nze okubagiza ate nze nkyogera kifu nakino kifu kale nakino si kirungi kitya omu kuffe oba nze afiiriddwa oba gwe genza okubagiza n'okyogera omulala najjuza ti inna lillah nze aze okubagiza wa inna ilaihi rajiun nakyo kifu kale nakyo si kirungi ekirungi kyekiruwa nabbi waffe fembi yatusomesa nabbi waffe fembi yatusomesa afiiriddwa ayina ekiki kyekyo kiri mu Qur'an ate nze aze okubagiza era omubaka yatusomesa ekyaffe lwakuba kale waliwo edduwa eyo yasaasaana abamanyi abanene bannabwino bagibika nga baga nti wadde ennungi nnyo amakulu malungi naye teyava ku mubaka etya azama llahu ajrak wa ahsana azaak wa ghafara limayitik nungi nnyo naye teriyo era oyo ava ku mubaka omubaka kyeyasomesa akubagiza kyekino muno mugambe wadde ringi wanye naye ati no mpitirivu kubanga yava ku mubaka era nsaba allah atusaasire banne nga tufiiriddwa tufune abantu abatugamba ebigambo bino binene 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 kubanga omuntu bwafiirwa bannanga ava mu mbeera nayogera n'ebitaliyo kasite muli bannayuganda mwabirabako era mwabikombako just kufiira omuntu oyo nayogera ekitaliyo ngagenderere nakiddamu kakati edduweeno nkulu nnyo bannange mutuyambe ozijja okutukubagiza otugambe bwoti tugumye n'ebigambo bino nti inna lillahi ma akhadha wa lahu ma a'ta wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir waltahtasib munnange ofiiriddwa tukula buli ku buzibu naye inna lillahi ma akhadha kiri allah kyatutte kiki allah atutte kiki kituufu mukyalawo gwatutte kituufu mukyalawo yafudde naye sigo wamutonda gundi wamulaba bukulu inna lillahi ma akhad inna lillahi ma akhad allah atutte kintu kye walahu ma aata nakino kyakuwadde kyokyayina nakyo kikye katugeze eriiso erimu lyebigenze mu akisidenti sekayakitangaiza sikufiira muntu yekka wubula nakapikipiki obakabye ofunye akisidenti omukono bagutemyeko eriiso ligenze tugambebwo nti ti inna lillahi ma akhad dini lyaddo allah lyatutte yatutte porupati ye walahu ma aata naye no lyakyakuwadde nalyo lirye nalyo lirye wa kullu shay'in inda bi ajalin musamma byonna ebiri ku nsi kuno ne mu ggulu bitambulira ku puroguramu
mukama gye yabikolera aha nti ntonze ku nsi ekitonde bakiyita sheherwazi programa Allah yazina kijja kwongala emyaka bwe giti kijja kusomesa ebigambo bwe biti kijja kufiira mu kifo bwe kiti wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma mpaka kiyasembyeyo kinene nnyo okusinga ebinene yatugamba tumugambe munnaffe nti solution eri egi ekyokukola teri kyakubiri tekiriko ona alternative yonna wabula ekyokukola kiri eki falatasbir aha falatasbir gumiikiriza gumiikiriza ekyojja kuviiramu awo aa wal tahtasibi bwogumiikiriza waliyo eddene maaso ga allah era ombaka yalyogera yaga nti asabu inda sadamati lula allah namala kuwa sabu ngaekizibu kyakakugwako pepa nokulembeza sabu ombaka tugera nti la jazaula allah talina mpeerayo illa ljanna akutegekedde ejjana kale ebigambo ebikubagiza byebyo inna lillahi ma akhadhu wa lahu ma ata wa kullu shay'in 'indahu bi ajalin musamma ekigambo kino kyoli afiiriddwa yagambe nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un era nuuni ezo nga bwezidwe nga zombi ziwanvuyo ziwanvuwa naye kati kikoneko inna lillahi tekiriyo tekirina na makulu tekireetamu obwangu eno quran kozesa sobologa nti inna lillahi wa inna ilayhi raji'un Barakallahu.